Ndebaza okumbeererawo kubanga nze kennyini sikyayinza kwefunako nze nga nze bitundu 3 ku 10 nga byange ebitundu nga 7 ku 10 mwe mwabitwala. Nkitegedde leero ate nkitegedde nnyo. Bannange nebaza bonna abambeereddewo. Nebaza Keti, thank you so much. Radio stations zonna Keti yemanyi yabitegese nayini kubisetinga yabisetinga. Nebaza radio stations zonna, nebaza bannamawulire mwenna ku mulundi guno mubadde super. Sebiye this time okoze okugamba olulungi Sebiye kamo linda katono nabanja Kizembe Prime Minister yakaza Prime Minister basebo ne banyabo mukirize tuwanirize Prime Minister nabanja tugireko mu ngalo ali ne mama Misa Kabanda mama Kampala Honorable Haruka Kasolo naye wali ategese ko mala bamwita kisoboka asajja witiya Chiwanda ndaba afande damulira naye wali mwebale nnyo mwebale ddala emeza yiyo. Okay, Honorable Prime Minister osanze twatandise dda ne batugenda bayiganga ntulinda katono nnyo paka lwotuuse webale kwagala bantu webale kujja webale kwagala bayimbi mu gavumenti eno y'abavubi okoze bulungi nnyo gavumenti y'abavubi webale ni Honorable Yebaziza Prime Minister. Owekitiibwa Prime Minister mukama wange neyanziza nnyo neyanzige okujjako baministers mwenna abali wano Honorable Haruka Kasolo nkulaba Honorable Chiwanda nkulaba afande damulira oyangambye nsagala kunjogera kona naye tekyebeereka. Okay. Neyanziza nnyo mwenna bazzi tweyanziza nnyo tweyanzige neyanziza nnyo. Tell them netumaliza abasponses. Twebaza abasponses baffe mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala omuli SMP Travel and Mama Fina aluwa. Twebaza ba radio presenters mwenna bali wano Hajati Adija yali mwebale kuba kintu Linda katono mwebale kuba kintu ekyo. namiyalo yatuddewo. Okay. Sema Mesach Semakula nze sigenda kuyimbira vaayo eyo oli eri weetuuzizza vaayo wandisomye obusawo n'otuula Yoli muyimbi. wandisomye obusawo Oyitani omulala baluwaabo Bebekulu agenze kola ki Wali anywa mazzi. Bebekulu anywa mazzi Molini n'antumira. Okay. Bona babalabye. Ono omusajja wange ani ali emisiki. Thank you so much. Ono sebo bwe twazirunda. Omusajja ono mpala mbaaya yali muzibu nnyo naye taata wa Mesach yanjagala nnyo. Lumu nakola video ya necklace leeta amapeesa. Taata wa Mesach n'amugamba nkutta omugo gwange guno naye nina pulani z'okuba mayinja, njagala kuba mayinja naye musanga wa. Mesach n'amugamba muzeeyi mayinja abeera nnyo ku ewaayi. Kati mzee wa Mesach wajja n'omuggo Mesach n'angamba omanyi dukawo taata azze kukuba wakoze vidiyo eri ng'otadde amapeesa. Nsaba bannange obanjogedde nnyo. Okay. Naye family yange mugiraba mama
mwe Mama Ruth musitukeeka mujje. You people come. Bulijjo temwagana kujja mu birongo byange. You come. Bambi munyambe nnyo amaama bange bano. Yes. Mami, thank you. Thank you this time. Naye mwebale nnyo. Aha. Omanyi. Ebintu bino akomedi bye mwakuteekamu. Thank you, thank you. Awe bazadde bange. Bazadde ba Mayinja ava Empenja. Yazaalibwa mukazi mwavu. Mukazi mwavu. Batalina wadda. Thank you. Obamba kambe ki? Bamaama bange bano, kulaba maama abalala beebaziza nnyo ssebo okunanira. Oba nkola ekikati. Okay. Ono Mami Ruth ono musawo ono dokita. Bwe nayimbanga ng'angamba ampita Sani. Do you think what we are doing is right? Namuka mama zisobola kuzungu ono. Honorable mwami wa mama wange. Ono mukyala anko wange tazze yasinze mukyala. Ono mwanyinaze. Ono mwanyinaze ono kujja wange. This time mwebale nnyo okujja. Thank you so much. Mwebale nnyo okujja. Kale, Mesach Semakula. Basobola banyabo. Nabadde nabeebaziza dda. Naye nyongera okubeebaza nti mwebale nnyo Okuwa Mayinja OMukisa mulala. Everyone deserves a second chance. Tuyanziza Mayinja yakusaba tufukamire kwebaza abantu abo. Basobola banyabo. Buli omu tuli bantu bagamba ak'omuntu si kaaki. Abamanyi Oluganda ak'omuntu si kaaki. Si kante nti bwe yakaaba jjo bwekaaba leero. Wabula tetujja kwogera bingi. Thank you so much. Buli omu mutima gwe Mukama atuddizeewo era nsaba eneebeere turning point ya Ronald Mayinja. Oli tugenda mu bamayinja baffe twayimbanga ne tuyimba naye nga baga tugenda mu baani. Kyemmanyi nti Mayinja byalina okubawa bingi nnyo. Nsaba mumuwa amatu n'omukisa asobola okubongera ebirungi ebirala ebimwagala okuwulira. Thank you so much. Prime Minister